Munamateeka omukukutivu Nalukoola avuddeyo n'asomera bawamba abantu maaso ku maaso naddala bannamagye bakozesa nti bino ebikolo by'omukola one day bijja kuba efuulira nammwe mubiwulire bibatuukeko nejja n'omuseveni yennyini ali mu kubikola abatuma naye one day olunaku lugenda kukya mu nnaku lumu nga ffe nawe tuli balamu tumulabeko naye nga bimwefuukidde kubaba emyaka gy'alimu kati egyakawungeezi emyaka ana gy'amaze ng'akulembera eggwanga Uganda lino awulira ayagala nnyo nnyo okuba pulezidenti w'eggwanga Uganda era gy'akoma okutemula abantu n'okubatta naye ebyo byonnyini byali mu kkola ate bye bigenda okumutwala ate nga n'ekinaavaamu tajja kukyagaa ne famire ye yonna bajja kubulwako obutuuliro gye bujja bannayuganda bajja kuzina amazina ajja kuba engoma ajja kuba engalabi olw'ebyo ebikolobo by'omukola bwe munabanga muvudde mu ntebe mwandibadde mweddako ne mukomya otulugunya abaana b'abantu n'okubawamba kanso Nalukoola kamubawe ng'asomera ab'ebyokwerinda live ng'ababuulira bwino yennyini omutuufu so gavumenti etta neweba yaawa kasiteba ng'eyagala ebikolwa ebyo enkola eyaabo oba okweremeza mu buyinza etta ate kati ero tesobola kwewuunyisa kubanga agiriko kati agenda kuweza emyaka aga nga yalimu oba waliwo mu bukulembeze bw'ensi eno ebintu ebisobola okuyita wansi wadde nga birumya abantu Wanzikiriza ne nkunyumiza olugero lw'ensiri bbiri ezakola zitya akasiri akato kafulumako wabweru ne katambula ntambula y'ensiri ogimanya ebeera ewuga mpewo bwe kakomawo eka ne kagamba maama waako nti nkomyewo nva kutambulamu naye abantu eyo ebweru b'ensanze tebabadde babi obwedda buli gwempitako nga nkubira engalo maama waako n'akagamba nti olabika olina kyotategedde abo bonna babadde banoonya kukutta ensonga z'eddembe ly'obuntu zino bw'oba tolya mmere eyokya olumu ziyinza okukutawaanya okutegeera mu bukugu zaawulwamu mu lunyanyi mbe tukiyita generations waliwo ze bayita civil political rights ne wabaawo ze bayita economic social rights kankome kwezeeza emirundi ebiri walala saagala babuzaabuza civil political rights mwe mugwa eddembe ly'okwogera eddembe ly'okwetaba mu by'obufuzi eddembe ly'okusalawo ku ngeri ki gy'oba otambuzibwamu mu nsi muno baani ababakukulembera baani b'oba oba nabo naye bwe twogera ku economic social rights tutegeeza eddembe ly'okuba n'amalwaliro omuli eddagala nga mulimu abasawo abafaayo tutegeeza eddembe ly'okuba n'enguudo ezitaliimu ganya tutegeeza okuba ng'amasomero weegali nga gasomesa ate nga bye gasomesa bya nsonga kyokka eryo eddembe ly'ensi eddeyo okwogerako lya bbeeyi kuba litambuliramu emizimbo n'okusaasaanya okw'amaanyi naye eddembe erya civil political lya layisi omanyi lwaki kyenva ndiyita erya layisi oli agamba bugambi njagala kukuba lukuŋŋaana kati nga Nalukoola n'agamba njagala kukuba lukuŋŋaana ewaffe ekawempe neŋŋamba abapoliisi nti saagala bakole effujjaawo mujje mutukuumeko nga nnyumirwa eddembe lino era abapoliisi ne bwe babampabana bokka bamala naye ate eddembe eryo bw'oba oyagadde oddirinnyirira ate kyabbeeyi nnyo kuba kitwala bantu ky'ova olaba bwe bagaana okukuba olukuŋŋaana ate bwe baleeta baba bangi nnyo nnyo okulusannyalaza okusinga abo bwe wabadde weetaaga bw'ogenda okwetaba mu ddembe ly'okukulembeze ani gwe njagala abankulembera batta biri abiri batta abantu abo abakwata mmundu be batta abantu baayina ne zikamera nga ziri ku makubo
naye tebamanyi baani abali mu mmotoka ezo ziddabo kabini n'endala baayisangamu bwe bati emigemera wala ne balumya bannansi ebivu tebabamanyi batta batta Seeka Kirevu ng'ali ku mpingu abatemu abo nga naye be balina okukuuma bannansi naye tebamanyi batta Bata Zebura nga yali adduka agenda teri yagamba nti yalina yadda akaso yadda akagga akenkana mu konzi konzi bwe bamala bavaayo ne ripooti ripooti yaabwe tebeera mu binyusi teboogera kukutta kwa Seeka Kirevu kankubuulireko bwana Kaloli ekimu kubiraga gavumenti eberemereddwa yeye jja negamba nti tusabe leero obontegere gavumenti teba na dini bwe kugamba nti tusabe Katonda omanya kulemererwa kwekuba kuzi so gavumenti etta newe bayawa kasiteba ngeyagala ebikolwa ebyo enkola eyaabo oba okweremeza mu buyinza etta ate katero tesobola kwewuunyisa kubanga agiriko kati agenda kuweza emyaka aga nga yalimu buli kaseera aba anoonya asigalamu atya mu buyinza ne banne tabakkiriza muvuganya bulungi kwogera bigambo buli lwalabanga bateredde bati bagenda kwabula mumukwate mumutwale Nalufeenya ekirala tulowooza olw'okuba gavumenti ngagga omanyi ne bwe kabaka bodaboda bwewulya katokota ogwo omusolo guba guyingira oba okimanyi ekyo kitegedde kati n'engatto yange bwe njiri nnyawano wansi neggwerera soole ogwo omusolo guba guyingira kuba eba ekaddiwa ate bwe ngula endala nsasula ki omusolo kyalayisa okukuuma eddembe ly'abantu okusinga oddityoboola kuba buli lwe bali lityoboola batta abantu bwe batta abantu baleka bamulekwa baleka bannamwandu bangi ku bo bafuuka babbi bafuuka batemu ekyayagala obuyinza takitunuulira ekimu ku binakuwaze nnyo mu ripooti eno nafunye omukisa gitunulamuuko eraga okulemererwa okw'amaanyi lamentations nga ziva mu bali mu buyinza ng'ayogera ye jeno mulamba muhozi akugamba ngasayini nze jeno kati ndo tafiri mu ripooti eno yennyini akugamba bannansi tebakyesiga bakwata mundu abalina obbakuuma eno ripooti yekyogera egamba nti poliisi bannansi tebakolagana nayo era bwe baba baagala amawulire okuva eri bannansi beefuula abakolera ebitongole ebya bwannakyewa ekyo kitiisa gavumenti olw'okuba erina essente nnyingi bwe baba batikkidde abayizi mu ssettendekero ye yali soose okusenako kuriimu nemutwala mu bitongole byaffe omukulu gy'ava ne tufuna abakugu nga be batuulayo fine artist asinga okuba omulungi pulide eyayise nnyo eyabitegedde naye tetulina wadde abanoonyereza ne tebabanga batutwala ku buntu obutonotono okutubuulira amannya olwo nno lwakubanga bagamba nti ye Ssemujju Yozefu naye bwe twali tunoonyereza twakizuula nti ye Baguma Yozefu bano nno abamu baavaawo wano nakyo ne batubuulira nti wano embeera mbi ey'ebyonfuna abalala be boogerako badduka ne bagenda mawanga amalala mujjudde lamentations muno temuliimu nsonga ya munnansi era kyekubuuza wali kikubuuza mugenderevu nga lyakiveeyo nkitegeere waliwo ekyokulabirako mu nsi eno kyali mu Amerika abasajja batujju baalumba Twin Towers ne bagikuba neegwa ne balabyikiriza Owamagye ennyo Amerika yamuyitako ne bagikuba neegwa ekyava mu ekyo emundu yennyini yakozesebwa era abantu bangi abaafa ku nsi eno n'olutalo lwasitukawo olwaddako Afghanistan lwatta n'abajasi ba Amerika abangi lwava mu kigambo ekyo eky'omutujju eyalumba njagadde nkigeraageranye wano tewaliwo mbeera esobola kuleetebwa
abantu abanonyezebwa abajibwako eddembe lyabwe nabo ne babera ng'eddembe dibajjako nabo bali mu mbeera eribajjako mu nsi zinezaffe nsiki badekuza nsiki gitumanyi mu nsi example gitusobola okuteekawo clearly ne tugamba nti eno ensi ne bwoba oyagala gijjako ddembe abantu abali mu buyinza bakola bakuma eddembe ly'abantu ne libeerawo kyokulabulako ekyokulinya badde njaga kukuwa nakiwulidde mwogezi mwogera nga mmwe bakulu abali wano emabegako awo kampeeni za zigenda okubeerawo abantu abatali ba gavumenti abatawagira NRM ne bakuba abe NRM omukulembeze w'eggwanga namulaba ndi munamawuli mukadde ndi musajja mukulu namulaba gagamba nti abo abakubye abawagizi be NRM njagala obudde butuuke kibatame okukiddira okukiddira okukyogera ne mulumba original NRA wakiwulira naawe naye njagala kuddamu mufunze e Liberia bakava mu kulonda Liberia si continent ya wala okuva mu Africa kubanga Liberia Africa Africa yenyine naye omuzanyi w'omupiira oyo yatadde ekyo kitwala omuntu asosowaza ensi ye so si okwagala kwe nga ye kyekibeera ekinya ne bagamba ddala kubadde kufa na kuwona kubanga Raila Odinga ono tulabanga abadde atuuse mu budde bwe obwakawungeezi naye wadde kiri kityo tetujja kuyiwa musaayi waliwo osobola okumenya okugyawo eddembe ly'omuntu ngira oyita mateeka waliwo eddembe erimu lye tusobola okukkakkanyaako mu biseera ebimu naye waliwo eddala nga ddyo terikwatwako ne bwe tuba mu kaseera ka kanyambereke ng'eddembe lye lirambikiddwa mu kawaayiro ak'abiri mu omunaana eddembe ly'okuwulizibwa nga waliwo omusango eddembe eriri mu kawaayiro ak'abiri mu ennya obutatulugunyizibwa eryo likomekeddwa mu kawaayiro ak'ana mu ennya non-derogable right eddembe litakwatwako tolina kutulugunya muntu tolina kumala gatereka muntu eyo mu kaduukulu n'otamutwala mu kooti ssemateeka eragira egamba essaawa ana mu munaana owulira kyovula bwe twali wano mu covid ojjukira nga bagamba nti tusobola obutasinziza wamu mu kikungo tewaali nnyo mutawaana asinziza ewakaawo naye ate tusobola okugamba nti olw'okuba tuli mu kanyamberege tutidde nnyo ayakwatiddwa ng'ateeberezebwa okukuba bbomu bamutulugunye bamusaleko engalo tekikkirizibwa ssebo so eddembe lye erimu terikwatwako wadde naye ate newankubadde oyo aba ateeberezebwa okuba nga azizza omusango munene gutya era ateekwa okutwalibwa ng'ayisibwa mu mateeka bulungi teri alina kuwambibwa teri olumu ekitawaanya ssebo omupoliisi kankubuulira ekigambo kino abapoliisi abamu beerabira nti bano abantu b'olaba abateeberezebwa okuba abazzibe emisango y'ensonga lwaki bakyali mu poliisi singa sitaani alirekeraawo okukema abantu abo omulimu gwe teguli baawo ng'omusajja aweereddwa ffe tuli banajo tukola kampani n'ebirala tukola endagaano z'okugula ettaka nga bw'olaba omusajja aleeteddwa okuba ng'ayeranga oluggya olw'okuba wagwawo ebikoola bwe kamutanda n'atema omuti oguleeta ebikoola omulimu gwe gugenda nabwe kiti abapoliisi abo bw'oba otuddeko nabo bawe amagezi nti abo abateeberezebwa okuba abazzibe emisango ate beebo abatuleetera opportunity okubanga tufunye emirimu naye obukambwe ng'olinganga omwana oyo yakubiddwa akaggo ku liiso mu kifo ky'okulera obulungi ensonga nga omukugu awo abantu we bava
nobuzo omwana wonti wamma omupoliisi ne gundi nkuweka nakandi omupoliisi apana webale nnyo mukwana Seruga katono nnyo mukulu Brandon nawulira ne mema parliament omulala nga agamba nti dembe ly'obuntu teririnyirirwa mu Buganda wokka naye ffe bwe tubeereeyo mu kkooti omulamuzi agamba tasobola kuwulira musango gutaleeteddwayo mu kkooti kakati ekirala kyakufeebya banno abaleese eddembe ly'obuntu gye bategedde nga lirinnyiriddwa gwe nga wasirika ekagoma nga lirinnyiriddwa n'otakireeta mukireetenga mukyala maliya entebe nkwebazizza no equity obwenkanyi mu principles ezifuga obwenkanyi it only aids the vigilant oyafaayo gwe nakuuti bwe weetuulako n'otajja gye ndi nze asobola okwogerera yes gwe naweogerere oba weefeeko gye gye ndi bwe weetuulako ikwite tekutwolako lwaki yalinda nga ndeeta byabalala lwakuba akiyingiddemu honorable naye mbadde mmaliriza bwe nti omukyala omu gwe bayita Harriet Tubman oba namwogerako wano yali muddugavu eyo mu America yayamba nnyo okununula abaddugavu yagamba bw'ati yagamba nandinunudde abaddu bangi singa baali bakimanyi nti baddu kale n'abo abalinyiriddwa eddembe lyabwe nabo singa bamanyi nti eddembe lyabwe lirinyiriddwa basobola okununulatusobola bulungi bonna obbanunu ensonga zeezo kanso Nalukoola azanjuluza bulungi eddembe ly'obuntu lirina okukuumibwa era ffenna tukakatibwako waliwo eddembe etakwatwako ng'okutulugunya omuntu tekikkirizibwa kutulugunya muntu lwaki otulugunya omuntu atalina kyakoze gw'oteebereza obutwebereza n'omutulugunya n'omukolako effujjo kuba gw'owulira oli w'amaanyi nnyo kuba gw'owulira olina emmundu naye byonna bikolebwa abo abataagala kuva mu ntebe abo abalemedde mu buyinza nga bawulira kibaluma nga balumwa okuba nti nate bannansi bazuukuse baagala okufuna obukulembeze obujja ate nga balina ebikolobero bo bye bakoze n'olwekyo okutaayiza ebikolobero byabwe ebyo obutatuuka eno okuba nti ensi tebimanya oba nabo tebabeera akawuntebo ku bikolobero bye bakoze kati baba balina okweremeza mu ntebe bafiire mu ntebe baleme okuvunaanibwa famire zaabwe zireme okuvunaanibwa naye ate abamaliriza twali dikiteeta yali amazeeko famire neesigala ng'eri bulungi taliiyo era kiggweera gye kiggweera nga dikiteeta oyo bwaggwaawo ne famire eggwaawo yonna neesaanawo so jono Museveni teyita ow'enjawulo ennyo teyita ow'omuwenda ennyo teyita omulala ennyo ku balala naye essaawa ye eneetera okutuuka era bweneetuuka ojja kuwulira embaga kale mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako omukama katonda nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu tubigambo ebigambo bataayi mweraba